Bujanga mwami yoweri kaguta tibu haburwa afuna ba challenge. Kuruno yafuna aba NUP aba bakabali bajja kulemerako mpaka kuulira bubi. Mbabulira ki? Tutute banga dene nyo nga batulimba limba project Zeddwaliiro lye Lubowa. Government jeyewolerako obutitimbe n'obutitimbe nga ne wiki eno gye tufundikidde a Palamenti ya approving another additional 2.7 billion okubeera nga balondola project yeyo Zeddwaliiro lye Lubowa oba etambula oba tetambula wa weyimiridde era project yeyo egenda kugwa ddi. Zeddwaliiro lino lye Lubowa lyetwogerako olwaleero lyali lino okubeera nga liggwa by 2023 nga liguddwawo mu butongole. Era abamu ku bantu ababadde bafuba okulaba nti abalondoola n'okugoberera ye mukulu Joel olwaleero loopu. Kakati Katemba yabadde mungi nnyo ababaka bano nga boolekedde ku ddwaliro lye Lubowa era abantu abeetoolodde ekitundu ekyo abamu ku bo baajulidde mu kamera ne bagamba nti emirimu gitutte ebbanga erikunukkira kumpi wiiki nga nnya ku mukaaga nga tewali mmotoka yonna ereeta matiriyo ku ddwaliro eryo era emirimu ku ddwaliro eryo gyayimirira dda. Naye nga weewuunye nti nga tumalako omwaka 2023 nkugambye government parliament yateekako omukono ne baapruvinga biliyoni endala 2.5 and above okuyambako okulondoola emirimu egikolebwa mu ddwaliro eryo. Ekyennaku ennyo nti nakwatagana ne ministry y'ebyobulamu General Akyenge baamugaana okugenda okuyingira okulambula eddwaliro eryo nkuddiramu owulire Uganda kyeki. Nakwatagana n'ekitongole ky'ebyobulamu General Akyenge baamugaana okuyingira eddwaliro eryo. Mwalabye Katemba. Eddwaliro lino lyateekebwa mu mikono gy'omukyala amanyikiddwa nga Enrica Pineti. Pineti gwe nabagamba emabegako eyali yenyigidde mu bubbi bw'emmwanyi. Actually yayola obutitimbe n'obutitimbe mwagenda kutandikawo kampuni y'emmwanyi. Pineti y'omu emabegako wiiki eno yennyini gye tuli mu kumalako leero lwa mmande wabula ku lwokuna olwa wiiki ewedde Pineti yalabibwako era mu byamajaani. Twandibeera wano nabagamba nga tunoonya Pineti Enrica atali munnayuganda. Naye nga Pineti Enrica yetibu habulwa kubanga obutitimbe n'obutitimbe buno bubanga bubbirwa omuntu omugwira. Omuntu eyajjanga investor mu ggwanga lya Uganda ate nga Uganda yeyina okumuteekamu ate ne kye bamutaddemu n'alemererwa okubeera nga kituukirira oyo aba akyakola ki mu ggwanga erya Uganda era aba akyanoonya ki mu by'obugagga by'eggwanga Uganda. Omuntu y'omu nabba ku ddwaliro lye Lubowa akwatagana n'ekitongole ekyobulamu Ruth Akyenge ne bamugaana okugenda okulambula omulimu ogwo kubanga amalwaliro gonna agakolebwa gabeera under the Ministry of Health. Kati oganye minisita akwatagana n'ebyobulamu okuyingira okulaba eddwaliro how far project weri eri eddwaliro lyani. Tebakomye okwo mukyala y'omu najja nabba ku ludda olw'emmwanyi ne mumulekera n'agenda ng'ayina ayina. Teyakoma okwo omukyala y'omu twamulabira ku tebo yemu nga dayininga ne tibuhaburwa era omukyala Robina Nabbanja mbu yamukowodde agende bamiitinge balabe ebyamajaani biyimiridde bitya ani afuulinga bannayuganda. Kyemuva mulabanga n'emabegako abachina baali bakomplaininga kubanga abachina nabo bennyini nnyini bajja mu Uganda okukola investment nenge ebyaddala ne capital gwe balina tabamala. Bwe batuuka wano tibwabulwa nga abayiiyayiiya nga batetenkanya nga bawandiika amannya mu kampuni nga bawandiika kampuni mannya gaabwe nenge ebyaddala nannyiniyo yo weri kaguta tibwabulwa. Ababaka bangi nnyo nnyo ddala ababaddewo ku lunaku luli naye ne bablooking actually lwaleero ne bablooking bw'omuntu omu alina muleeya nno yefudde ow'ekitongole mbu ye osi w'ekitundu kye Lubowa n'agaana abantu abo yingira eddwaliro kubanga mbu alina order from above
abavu ono lwaki buli kimu ya kirimu era abavu ono tayagala Uganda ekukyukeko. Abavu ono afuba kulaba nti babba Uganda kujireka bulere. Abavu ono atuka n'okumma authority omuntu gwe yawa okukulira ekitongole ky'ebyobulamu okugenda mu ddwaliro alabe project weeyimiridde. Bwe baba nga babba butitimbe na butitimbe ku ddwaliro lye Lubowa olwaliro nga bali kugaano diyingira ate nga baagala Palamenti eyongereyo obuwumbi obulala okulondoola project y'emu, then tufuna obwennyamivu bungi nti omululu n'omulugube actually guno tegukyali mululu wabula mulugube gulikoma ddi mwabba obuwumbi obwatandikawo project eyo ne mukubawo ebibaati. Miaka gigenda mu etaano eddwaliro lino teriina kikoleddwako. Fe bannayuganda tuli eno tuboyana tubonaabona tukaaba naye ng'ate ffe tugenda okuliwa amabanja ago ge baalya kyannaku nnyo nti tetwakwata mu kittavu kye tulina nga n'ekittavu kye twalibadde tubeera nga tulina ebyalibadde bigenerating ekittavu ekyo okubeera nga kiwera njagala okugamba nti ate byo bigenda tariff free nga tebiri charged. Gwo muna Uganda ne bakubinika emiwendo ne girinnya bakujjemu omusolo ogutenkanika ate nga n'akatono koyina okufuna tebakakuwadde. N'olaba omuntu y'omu Pineti tibu habulwa gwe yagamba nti n'ebyemmwanyi tabimanyiiko ne baddamu ne baddayininga ku byamajaani nga y'omu ye yabeera obuwumbi ku ddwaliro nga gwera okyeyongerayo tulima muno ye Pineti ddala omugwira bbe mu ggwanga eritali lirye mumuleke nga agenda ayinaayina. Bannayuganda awo twavaawo banywanyi guno omulembe omwagulanyi mugenda guwuliramu guno omulembe omwagulanyi mugenda guwuliramu era nkiwa Palamenti eno egenda kubeera mu byafaayo by'eggwanga lya Uganda nga Palamenti esinza okubonyaabonyayo Yoweri Kaguta tibuhabulwa myaka gy'amakumi ana gyafugidde eggwanga Uganda eno Palamenti aligyerabira ey'ekkumi n'emu emuyugumya bulaggu. Byo bye twabagamba baganda bange wandirimba abantu okumala akabanga akawera naye togenda kulimba bantu bonna lubeerera. Tulina butuga nti myaka ena gyekulungudde okola eddwaliro limu eritaggwa. Kyanjawulo kye kigenda obeera mu ddwaliro nga project watugamba egenda kuggwera myaka ebiri ne giyitako ne tukwata emirala ebiri ate ng'okyayagala ffe bakwate kuffe bannayuganda kye tuwaayo era bongereyo bafaaninge project gy'otayagala balondoole bafaaninge project gy'otayagala bakungu bateekeddwa girondoola kugendayo otaddewo n'abaamajje n'obayiwawo mu bungi n'obawo ebiragiro ebikakali nti yenna eyeetaatala okuliraana project eno tayina kuyingira. Kiki ekiri emabega w'ebibaati ebyo temubanga mulina kye mudiringirayo kye tutategeera omanyi Pineti ono Italiani bamafia bano tetubategeera mujja kubeera eyo nga mutulima mu ddwaliro kumbe mulina ebirala byemukolerayo munda eyo tembanga muli mukolera mundu munda eyo mulye muyite eddwaliro kanneme kwogera bingi ne Enrique Pineti tibuhabulwa in quotation bwe libanga eddwaliro teririwo mwatulire bannayuganda mbagambe twababba mwaggwayo mwaggwayo kubanga bye mutubye bye bingi kimugamba nti ine eddwaliro mba mutubye nnyo mujja ko kyagulanyi mujja muwulira en opposition iyo mujja kugiwulira kemuva mwagoba gundi honorable Butebi owemitiana ku kakiiko kumbe bye bino abangu mirama mujja kiwulira tutambudde ne Sheikh Ashraf omulombi weddua munonye ko kunamba egwe nine embeera mwite tali nungi akulombereddua oli bweru waggwanga oba Uganda mukubireko embeera jakuwera ngeeterera mbagala nnyo tudingane mu video eddako mbere bulungi mweraba.